Oluvannyuma lw'omulabirizi we Namirembe eyawummula Samuel Balagadde Ssekadde okufiira mu ddwaliro ekisubi mu kiro ekikeesezza olwaleero, tugenzeeko mu maka ge agasangibwa e Bugonga gye bali mu kumukungubagira. Twogeddeko n'abamu ku b'oluganda lw'omugenzi okuli mukulu we Henry Nkuubi Kalyesubula, n'atubuulira obulumi mwe bali nga ffamire. Bisopu atulabiridde nnyo ffe abala abalala abantu obw'ekikyalo, amanyi ow'oluganda yaali ne bwe tubeera ku mikolo nga bakulu bonna batudde awo. Era ffe agamba nti awo bakulu banga. EFB Nalunkuma Centamu ategeeza nti omugenzi yabadde empagi yaabwe okuva bwe baafiirwa kitaabwe. Taata ye taata kubanga taata ya maama yabuuza taata nti omwawule tasika nti asika ng'akyali mwawule okutuusa bwe yakira ki bwe yataata bwe yafa n'asika. Reverend Zimulampalanyi omusumba omubeezi ow'entebe agambye nti bafunye ekyekango olw'okufuna amawulire g'okufa kwa Bishop Ssekadde. Amawulire g'okufa kwe bwe gatutuuseeko kyabadde kyekango kubanga yabadde mulamu, yakola obuweereza ku Sande gye yali agenze n'akomawo, ate era ne jjo omukadde waffe Ssaabadinkoni yabadde awuliziganya naye, naye ate oluvannyuma ekiro ne bamukubira essimu ne bamugamba nti Bishop afudde. Ono agambye nti baakumusalirwa nnyo kubanga abadde awo abantu bonna ekitiibwa ate omusaazisaazi. Nga lye mulabidde nga ndaba omuweereza wa Katonda omwesimbu, omwesigwa, omwetowaze ate omusomesa ate ayagaliza nga buli ssaawa akugamba nti Mpalanyi awo tebakola bwe batyo. Ye mukuwummulako yandibadde nooza tekimukwatako nnyo naye ng'alumirirwa nnyo ekkanisa. Eyaliko omubaka w'entebe Rose Tumusiime agambye nti bafiiriddwa omuntu ow'enkizo mu by'eddiini. Era ffe ng'abantu ab'entebe tufiiriddwa nnyo abadde senior citizen mu kitundu kino era nga ye chairperson w'abakadde, tufiiriddwa ddala. Bishop abadde n'omukwano ogutagambika. Ate president wa Mothers Union mu Buganda Josephine Kasato alaze enkulaakulana omugenzi ze yeenyigiddemu obutereevu omuli n'okuzzaamu amaanyi abalina akawuka. Yali musaale nnyo mu kuwagira okutumbula ekibiina ky'aba Boys and Girls Brigade era abavubuka abo bangi nnyo balina bingi bye baamuyigirako era ebibayambye okufuuka ab'omugaso mu nsi yonna. Ye yatongoza yunifoomu y'ababuulizi eya kasaka eya bbulu. Kale nno Mukama yali yamwolesa ebintu bingi ebyongera omutindo ku buweereza bw'ekkanisa. Mu kuwayaamu n'omulabirizi Ssekadde emyaka ebiri egiyise mu pulogulaamu y'omuntu w'abantu ku bijaguzo eby'emyaka ataano egy'obufumbo obutukuvu yatubuulira ku bulamu bwe. Yatunnyonnyola engeri gye yayingiramu obuweereza ng'eyasomera Zambia. Ebbanga okusoboka twasinkana ne munnange nali nsoma Zambia. Ekkanisa yampa scholarship ogenda okweyongera okusoma nga ndi mwawule nga ndi muto. Nzinasoma obwawule, nayingira obwawule nga ndina emyaka 23 n'ekitundu. Bwe namala okusoma nga mazze n'okunjawula mu mwaka ogw'ensanvu 1970 ekkanisa n'empa scholarship ogenda okusoma mu midoro ecumenical foundation e Zambia. Bwe yavaayo n'aweerezebwa mu Kampala okuweereza ng'amaze okwawulibwa era nga mu kkowe eryo mwe yasisinkanira mukyala we Allen Ssekadde mwe bazaalira abaana mukaaga. Ne tukomawo kuno ne batugatta More Saints, batugattira More Saints ennaku z'omwezi 28 October 1972. Okuva olwo Mukama n'abakuuma, atukuumye okutuusa olunaku, atuwadde abaana mukaaga ekitiibwa kimu, ate bonna Mukama akyabakuumye ate bonna bawasa bafumbirwa ekitiibwa kimu. Yazaalibwa Michael Kyobe Kiyingi ekitekaanya Ssemuto mu Luweero ne nnyina Tolfaina Kiyingi Nambooze. Baazaalibwa abaana mwenda nga ye mulenzi asembayo obuto. Yasomera Kisega Primary School nga lino lyazimbibwa kitaawe ne yeeyongerayo Ssemuto olunadda endejje
n'amayira mu lubiri yatubuulira engeri gye yafunamu erinnya lya Balagadde nga bazadde baali balimi. Yagamba nti ye obukozi yabutandika akyali muvubuka ng'era yagula pikipiki mu biseera ebyo siringi 6. Bishop Ssekadde yatandika obuweereza mu myaka gy'ensanvu nga yajja aweereza mu bifo eby'enjawulo okutuuka we yafuulibwa omulabizi we Namirembe mu 1997 okutuuka mu mwaka gwa 2009 nga yadda mu bigere by'omugenzi omulabirizi Misai Kauma eyafa mu 1997. Mu December nga 15/2022 omulabirizi Ssekadde ne mukyala we baajaguza emyaka 5 mu bufumbo obutukuvu ng'ebijaguzo byali mu lutikko e Namirembe. Azaabuulira enjiri eri abakulisitaayo okwatula obulokozi nga ne bwe yawummula abadde aweereza emirimu egy'enjawulo. Godfrey Sempijja yakusekedde gwene okulaba Bukedde TV.